Abalangira n'Abambejja bassebo ne bassebo bazzukulu ba Bassekabaka abataka ba Buganda, bajjajjaffe abakulu b'obusolya, abataka abagundiivu, mmwe mwenna bazzukulu ba Ssekabaka ba Buganda, ab'ebitiibwa bamaama bannamasola abatuzaala n'abazaana, mmwe mwenna bazzukulu ba Bassekabaka, nziramu okubagamba nti mmaze emyaka 5 nga njogera eri abazzukulu ba Bassekabaka. Twawalirizibwa njogedde ebintu bingi okumala emyaka gino 5 nga ngezaako okubategeeza nti oli Olulangira lwalumbibwa, bino ebigambo nabyogera ne Ssaabasajja Kabaka tannaweebwa butwa mu butongole. Ne tubagamba nti Obuganda bulumbiddwa, baleese abalangira ba Mayiga. Mayiga yaleese abalangira, kati bakulunkiriza mu 6 abalangira ba Mayiga. Abaleese n'addira ebibuga bya Bassekabaka bajjajjaffe ebirimu balubuga oba n'alinnya abakaddiye, n'ajja ng'ateekamu abalubuga be. Juzi yali alumbye Bumera, abo ab'Essanje ne bajja n'akaana akato ne bagamba nti simanyi Nakaliika, simanyi erubuga wa Ssekabaka Kimera. Tewaliiwo Luganda, mbabuulira, tewaliiwo Luganda wakati, era tewaliiwo bulongo wakati wa Winya Ekibulala ne Kato Kintu, tebuliiwo. Abaganda baalina ekintu kino oba temukimanyi. Omuganda bwe yakusenzanga ng'akwagadde, ng'ayita abooluganda lwe bonna, n'ayita mikwano gye gyonna, ne mutta omukago. Omukago ogwagattanga nti tugasse omusaayi, ng'oli asala ku ngalo ye ensooloobo, n'asala n'annyikamu omusaayi, n'annyika emmwanyi. Emmwanyi eyo baaginnyikanga mu musaayi ogwo gwe basaze eri abantu bano abaagala okufuuka abooluganda. Ne baddira emmwanyi ya miwulo 2, buli omu n'afunako muwula gumu, n'annyika mu musaayi gwe, n'ono n'annyika mu musaayi gwe, n'aliisa munne, ne bagatta omusaayi. Ekintu ekyo Abaganda baakikolanga okunyweza enkolagana n'okwagala buli omu awulire nti waliwo ekitugasa. Jjajjaffe Bisaato Byomere Kimera aluddewo nnyo ku nviiri z'abalamu. Emyaka gibadde gino eg'2000. Jjajjaffe ono okuva ku nviiri z'abalamu n'ava ku Mbejja Nattu. Nattu n'aseerera mu 2000 gino. Naye jjajjaffe Kimera talina kintu ky'ataayogera ffe. Ebintu bye yayogera ebisinga byonna tubiwulira. Yagamba Winya Ekibulala yali wa mukago, ne Kalemeera yali wa mukago, ne Chwannabakka tebabangako balongo na Waswa, tebabangako balongo ba Kato Kintu. Kato Kintu yazaalibwa ne muganda we, ye yamulekera Waswa gwe bayita Buganda. Buganda tabeerangako muganda wa Winya Ekibulala. Bano baana ba Sseziwunya musajja bali basajja ba mmamba. Embiru gye mufudde Galuga. Bano baana ba Kirulu Bwerenga. Buganda olw'okuba nti yali muganda wa Waswa, Bemba bw'abacunya ennyo, Kato n'aleka Waswa n'agenda n'ayita gy'ayise n'anoonya abalwanyi be yadda nabo okulwanyisa Bemba.
kino tekirina we kikwatirwa ku bantu b'ekibulala. Mutuleke tubuzaabuza ebyo ebintu bye mugamba nti simanyi kati oyo ow'ekibulala abyo bintu bipangipangiddwa bintu bya kupangapanga bya mayiga. Abo bye balangira b'amayiga be tubadde nga tubagamba mayiga ekimuganya okuva emmengo kyekyo abadde ategeka ebintu bino temulowooza nti byakolebwa abo. Bino ebintu biteekeddwa miitingi zitudde, Kabaka ali eri muwunike, mayiga taguva mu nsaasi, bano bannabalamba bawasajja bonna bagujulagujula Obwakabaka babunafuye. Abaganda ekyo kintu kigenderere, abalangira ba Buganda kino ekintu kigenderere. Obuntu bulamu bw'Abaganda muleke bukozesa nga kyakujooga. Kabaka Muwenda Mutebi mayiga yamufuula kifaananyi kyakuzannyisa, yamufuula ekitagasa ye gy'ali mu mirimu gye, era alaga Obuganda nti ono gwe muyita Kabaka taliimu. Baddidde omusajja bamwambaza nga Kabaka waffe bamwambaza nga bamuteeka ku Nnamulondo, ne bamugyayo ne bamulaga ne bamukubira n'eŋŋoma za Buganda. Bantadde mugitegeera, bantadde gye bakubye abo Abanyolo, yabeera ddi ey'Abanyolo? Era bamanyi bwe yatandika eyo bantadde. Bannange mutuleke abantu beewunya ekibulala, bantu ba Bwakabaka bwa Bunyolo. Abo bantu Banyolo, tebalina bukwate ku Buganda, bantu bakwatagana na Igulu, Kabaka w'e Bunyolo, bali wansi wa Kabaka w'e Bunyolo. Bw'oba ogamba wenya ekibulala, obwo Bwakabaka bwa Banyolo. Era teri Munyolo yali avuddeyo n'atandika kugamba nti ye waluganda na Bwakabaka bwa Buganda. Nedda, Obwakabaka bw'e Bunyolo bwa Bunyolo. Abo ab'ekibulala batuulira Jjimbi, tebatuulangako na mu kigango ky'Abalangira. Bino bizze nga mayiga yabireeta mu nkola eyateeketwekebwa ey'okusajjula n'okutemaatema n'okusaanyaawo Obwakabaka bwa Buganda. Nkibagambye emirundi n'emirundi, ne mbagamba tunoonya ssenkaatuuka, ne mbagamba mufube nnyo. Wateekwa okubaawo omumalirivu ataasa ensi, naye mayiga agenda kusaanyaawo Buganda, agenda kusaanyaawo Uganda. Mayiga oyo musajja omunnalwanda, enzaalwa ya TZ. Ebintu biroonyerezebwa, ebintu bitegeerekese. Kuba mwe mulowooza nti ebintu bino bigenda kukoma mu Uganda, nedda. Omutima gwa Uganda ye Buganda. Kati obulumbaganyi bwonna buli ku Buganda. Bagigujule bagenda kugisaanyaawo nga mulaba. Oli n'atunda ettaka, tubagamba nti mulekeraawo okutunda ettaka. Abantu be mwesembereza bagenda kubasaanyizaawo ddala. Mulekeraawo okutunda ettaka. Bye mulaba e Buganda bye biri n'eri. Bannannyini nsi baabakuŋŋaanya bonna bonna ne babajja mu nsi yaabwe ne babateeka mu kawannanda we babateekeddeko ebyokulwanyisa binnamuzisa okumala omwaka mulamba. We twogerera olwaleero bizikiddemu katono, naye ate nkakasa bijja kuddamu kubanga ebyokwokwasa babirina. Nsaba okutegeeza mmwe Abaganda nti ekiseera eky'okusirika buli omu n'amumunyala n'agenda mu maka ge ne yeebaka, mukiveeko. Abazimbye amayumba bajja gabatwalako nga mutunula. Abakoze bizinesi bagenda zibatwalako nga mutunula. Ng'abantu bazze bwe batyo nga mubalaba. Mayiga n'atandika okuteekawo ebibinja bye, kati bataddeko Kabaka. Mulowooza Mayiga teyateddemu ssente? Bino ebintu bikolebwa Mayiga. Bino ebintu bikolebwa Mayiga, teri mulala. Tebabalimbalimba. N'ateekawo ebibooziboozi, n'ateekawo ebyokulimba, n'ateekawo ebya Kabaka Kintu. Bwe yali ayagala okuttira Kabaka Ssaabasajja Kabaka e Namibia, yajja n'emboozi n'agamba Obuganda nti Ssaabasajja Kabaka Kintu bwe yagenda okuyigga teyadda, yafiirayo mu kibira. Kaakati Abaganda tebaababuulira, abaali ne Kabaka tebaababuulira, ng'ateekateeka Obuganda okubabikira Kabaka Mutebi.
bino byonna mubyerabidde. Yabasooka n'abaawula ku kabaka n'amuteekako ekizini n'amuteekako olukomero olutabangawo n'amuteekako obukyayi nga ye yennyini yakola obukyayi n'atambuza abalangira baabo ne bagendanga ku mikutu gy'abalangira ne bavuma kabaka okufa obufi ng'eyo yali kampeyini yakukyayisa kabaka naye nga kyatamanyi nti kabaka emikolo gy'akola n'omutuba gwe bamusimbira gwe gumwagaza Abaganda. Okujjako nze nenya nnyo Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi okuba ntasimbidde mwana we Mutuba. Ekyo kikulu nnyo era kikyusa embeera nnyingi nnyo mu Buganda. Nsembayo okubagamba nti temumumunyala temusirika. Mugenda kulaba bintu bingi. Bazze bajjawo embiri nga bazitunda nga bajjawo embiri nga bagwa Abanaalinnya tujja kubawa ekyapa tugenda kukuwa ssente bwe ziti tugenda kukola bwe tuti. Teri Bwakabaka bubeerawo nga butunda ttaka lyabwo obwo tebuba Bwakabaka. Teri kabaka abeerawo nga talina ttaka oyo taba kabaka. Ettaka lya Bwakabaka kabaka asobola okulyazika omuntu asobola okuligabirako ekibanja naye ettaka lya kabaka likuumibwa mu Bwakabaka abantu baliwaako musolo. Tukooye kabaka Museveni nkubulya tukooye kabaka atasobola kusolooza musolo. Kyekivuddeko okugujula Buganda bwe muti kuba kabaka tasolooza musolo. Obwakabaka obutalina buyinza federal government oba centralization byammwe ebyo bigasiya. Kabaka alina okuba nga asobola okufuna percentage ku misolo. Gavumenti nejja newamba Makindye Makindye lyali kkomera lya Baganda. Kigo kkomera lya Baganda. Tebibangako bintu bya gavumenti ya Uganda. Baali babipangisa kati bagujjule Katonda kuva lwe bateeka Mayiga e Mengo Buganda esaanawo buli lukya. Naye abantu tubagamba temuwulira. Bw'oba onotta omusota ogw'obusa gwawe basalambwa okulyewonya naawe okwekuuma obulamu bwo n'obw'abaana bo olina kukuba salambwa ku mutwe. Omutwe ye Mayiga. Mayiga bw'anaavaawo nkakasa bano aba gavumenti abagujula simanyi Busalimu Sale simanyi ba Museveni bajja kuba tebalina ngeri gye bagujula Buganda. Ky'ovula nti Museveni akuuma nnyo Mayiga. Waliwo wano juzi yajjawo eyavuddeyo n'atavujjana n'ategeeza Obuganda nti Mayiga takolagana na Museveni. Teriyo wiiki eggwako nga Mayiga tasisinkanye Museveni okujja nga Museveni ali bweru wa Uganda. N'olwekyo muleke kubuzaabuza Baganda. Ne musanga abantu eggwanga eryatondebwa Katonda ne mulirwanyisa bwe mutyo enkomerero yammwe egenda kubeera mbi nnyo kubanga mwaggula olutalo ku bantu abatalinaako buzibu. Salimu Sale mwali wali e Masaka. Nze nakusooka okulabira wa Dr. Lubega nga ffe kennyini tukuleetedde ssente muddeyo mulwana olutalo kubanga twali tumanyi nti mulwanira Bwakabaka nga mwatulimbalimba temugenda kuzza kabaka n'obuyinza bwe eggwanga libeere n'emirembe. Twakwata ssente zaffe Abaganda ne tuzibawa ne tubawa abaana baffe ne bafiira obwereere. Naye ne mutuuka ne mutwefuulira ne musalawo okusaanyaawo Buganda. Eggwanga lya Buganda ggwanga lya Katonda. Ate mu ggwanga lino mwe muva abantu bonna abasaasaanira ensi. Temwagala kubyogera mu bifo ebya naye ng'amazima ge mazima ge masengejje. Oluwulira lw'ensi lutandikira mu Buganda mu nnyanja Nalubaale. Mwe muva amazzi ag'obulamu y'ennyanja ey'amazzi ag'obulamu Katonda mwe yatondera obulamu bw'abantu. Ne muliwalanyiza ne muwalanya olulimi lwalyo ne muwalanya abantu baalyo ne muwalanya Obwakabaka ne mugujula ne mwagala okufuna obuyinza obutaava wa Katonda. Obuyinza obwammwe bwazike era singa Abaganda tebaabubaazika temwali bufunye. Amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde. Omugga Nile tegukyukangako kuyiwa South Africa era gugenda Misiri. Mbakakasa Abaganda nti bino byonna babikola
niyo olunaku lwabwe lujja bataddeko kabaka w'ekibulala kakati Bunyoro oyo erimu abakabaka ababiri kubanga Kibulala si Buganda obwakabaka obwo si bw'Abaganda bw'Abanyoro wabula kye bakola kwogera Luganda ne bagaana okwogera olulimi lwabwe Olunyoro. Baleese abalangira abamu babayiye Emmende abalala babayiye wa baleese ab'Ekiziba juzi nabalaba wa Ssuuna tayagalangako ku muziba yenna era omukwano gw'abafa Ssuuna n'abaziba tayina kyayagaza baziba naye mwasitula abaziba ne mubatwale wa Ssuuna ewamala ng'ebyo mugenderera kuloga Bwakabaka na Namulondo nakuttatta na Buganda naye Mayiga tomalaako ebikusika ebyabalangira ebikwekweddwa bingi nnyo temujja kutusobola ebyama byabalangira bingi nnyo va kwabo ab'ebijenge bemuyitamu ne mubawa obusente ne mubalimbalimba abalangira bennyini ebintu bya Buganda babirina n'Abambejja n'Abazaana ne Bannamasole abakusike abakuumye ebintu bya Buganda kubanga ne gundi ogwe mulaba nti Ddamula wa Buganda Mayiga tamulina. Katikkiro eyakoma okukwata Ddamula eyakwata Ddamula yennyini bamale bakyuse nti Katikkiro n'agidde akola ati nedda yali Katikkiro sijja kukyogera ne bayiiyaayo ekikwangala kye mukwata ne bayiiyaayo n'ekyawakula ennume gye mukwata naye nga Ddamula yennyini Mayiga tomulina kabeere wakula ennume kati gwe bagaba si wakula ennume yennyini kubanga baabazuulamu enkwaju baabajjamu enkwaju babamanyi muli mikwaju. N'olwekyo nze nga Tajuba kye mbagamba Abaganda wateekwa okubaawo omuntu ayamba Obuganda buggwaawo lw'akasajja ka Mayiga. Mwebale nnyo okumpuliriza.